Mukama Katonda bwakuwanga omukisa nofuna ku ssente, gezaako okulaba nti obulamu bwo obuddizaako, gezaako okulaba nti weeyagalako, kubanga ebintu ebingi by'otegeka by'oli mu kkola bigenda kulwanibwa abantu, bagenda kubirwanira, bagenda kubitunda, bagenda byonoona nga tebamanyi namaanyi, tebamanyi ntuuyo, tebamanyi kiseera, tebamanyi buvumu bwe wateekamu kulaba ng'ofuna ebintu ebyo. Lwaki njogera bino byonna? Jajja Ismaili Ichuli musajja alafuubana okufuna kwe emotooka gye ŋŋenda obbannyonnyola olunaku olwaleero. Okugifuna kwe yatunda mwoyo ng'enkoko emire ensanafu, yeewangayo nga n'ebigambo byayogera ng'akimanyi bisobola okumussa era tebyamuleka waggulu, byamussa. Emotooka eno okugifuna teyakeera ku makya ng'ali mu buliri, ne bamukubira essimu ne bamugamba jangu ono n'emotooka. Yagikolerera newankubadde yagikolerera namumwa, era yayogeranga ebyo ebyamuviirako obaoliawo kuba ng'aserengeta ekaganga. Ampuliriza, nzikiriza nsooke nkubuuzeeko, osiibyeyo otya wenna gy'osinziira abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo? Njagala kubeebazaako nti mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mugoberera omukutu gwaffe. Eno ye DPTV Uganda, of course mbeera Sajjime abeera okubanga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Bingi bye tukolako wano, bingi bye tuleeta. Nja kusaba genda maaso n'okubanga osubscribinga obutasubwa mboozi zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero atugenda kutunulya ku motooka ya Jajja Ichuli Ismaili, eno drone oba ekika kya drone eyamuweebwa. Ampuliriza, emotooka eno yaliko kaadi oba teyaliko kaadi? Kubanga ebiriwo, taata wa Jajja Ichuli yakutte kkubo n'agenda ku poliisi agenda okukleyiminga emotooka y'omwana we bagimuwe. Naye linda owulire biki ebyavuddeyo. Emotooka eno amawulire agaliko gagamba nti eriko abantu abagibanja abalala era nga bagamba motooka yaabwe. Bino nno bikyatuukirawo ddala kubanga abantu abamu be tuwulira be bagamba nti baamuwa emotooka, waliyo ne be baawa ente. Naye nga tetunnaba na kutuuka ku be baawa ente, njagala omanye nti bino ebintu ebijja mu nzija bw'eti era bibeera obaoliawo n'emikululo gyabyo. Jajja Ichuli okutuuka mu banene abo be yayogerangako, waliwo emikono egyamusikanga ne gimutwala. Kakati emikono egyo oba abantu abo abaamutwalanga agamadaala ge yalinnyangako okutuuka ku abo ababede, nago gaba gayina okufuna, totuukirayo bwereere. Kakati gennyini nnyini ge batugamba nti obaoliawo abo be bali mu kleyiminga emotooka ya Jajja Ichuli, be bali mu kleyiminga emotooka ya Jajja Ichuli. Bino bazze babikola mubimanyi, emotooka baziggyeko abantu. Simanyi oba mujjukira Bwiino White yetambulanga n'emotooka ezisoba mu motooka mwenda nga kwe kuli zitundula, kwalingako zi Range Rover oba okitegeera hama. Wabula olunaku lwakya lumu Bwiino White ne bamupangirawo mbu simanyi akwata akawala ogenda okumaliriza nga Captain Michael Mukula avuddeyo n'agamba ono yatwala emotooka zange ku bbanja nga nsuubizo zisasula n'atazisasula. Ne tulowoozeemu ng'abantu ddala Bwiino White yali asobola okugenda wa Captain Michael Mukula n'anonayo emotooka ezisoba mu 6-7 nga tasasuddeeko na 10 n'azivuga ebbanga erisoba mu myezi 8 ddala kisoboka? N'emotooka baatandika kunona emu ku emu, baatandika kunona emu ku emu ne ziggwaawo. Abantu abalala be tuyinza okwogerako nti baba wa ku ggaali nazo ne zigenda, kwe kwali yali ani omulala awo? Yali Kamiliyoni? Emotooka mwazirabaawo, omuntu omulala yali ani? Weebali bangi. Kakati ne Jajja Ichuli nga musajja atu ali magombe, obaoliawo
empewe mufuireyo atunulira abantu bensi na gamba aro benali nkolera ngaba mafia era okusinzira ku mukuru amanyidwa nga Ashbaga Kato ononga yowuba ko rubulu ekigere je buvudde kawo eri tata wo mugenzi yavudde nategeza nti moto kazino batu we moto kabiri kitegeza Isma teyafuna omu ne Ashbaga Kato yafuna ze moto kabiri eranga agamba zatuwebwa jeno omumu maje agamba nti Isma bamuwe motoka ye terika jibanjako eranga agamba agenda kukulembera mutata wa Isma amutwale amuyambeko kulabanga afuna emotoka y'omutabani oboli abatandiko kubanga bajikozesa naye tsagala mwerabire nti Ashbaga Kato bamuwake ente natukanga baziragane ku kamera ne balirage motoka era kale motoka ino ente zizino waite banga lya wiki nga biri mwezi ngo musajja tugambe ente batukubisa nazo bifananyi ife byente sinaba zifuna ente zange balamu yazibuza yatugamba balamu yatwale enteze ne tujja ne ku motokera bire bintu bize biberawo bana batu baba batwala bajjaja ichuli omugenzi nabalala kati mwalabye Edi Mezaya ne mujamula banga avuge motoka ne baba batwala abantu bano baba subiza nti kino mujja kukifuna kino mujja kukifuna kubanga bagalo bajjako influence yabwe obwagazi bwabwe nebiringa ebyo baba teka mu butego bwenjawulo ogenda kufuna kino basajja tubamala kutuukayo ne balyoka bamanya nti yatwalule siride abasajja batukozesa bukozesa naye nga twali makulu ate n'abo batwala babafunamu kubanga batwalayo omuntu babala muwendo wawulia Catherine kusasira juzi President Museveni we yali e Masaka yagamba muzeyi muzeyi Catherine kusasira aita mwami Museveni muzeyi nze nine kibinja ky'abavubuka babavubuka ebikumi bisatu naye muzeyi mbakozeemu omulimu ale Uganda enyuma ana Uganda enyuma Uganda enyuma ate Uganda enyiza kubanga omuntu yekali ayina omukisa ogutanyigira mu Uganda yekka ye muntu atamanyi omuntu atamanyi ali bulungi naye ate batugamba omuntu atamanyi abeera bulungi naye ate yasinga okubeera mu bulabe kubanga omuntu bw'obeera ng'omanyi olina jja n'akugamba ekintu nga kya bulimba onyiiga naddala oyinza okusanga ogusajja munyumya emboozi ogusajja ng'emboozi gy'obagamba ogimanyi oba gy'abanyumiza n'omuganda y'omanyi kyali bwekiti omuyaye ng'akulagira ddala eri bweti okimanyi oba kyagulanyi ssentamu bano abasajja baamuseetinga era akolera bano abasajja n'osirika eno ganda y'omwana musajja gw'ebintu obirabo naga gwetomanyi ono akolera bano abasajja kati baleeta besigye ne bamuteeka waawo webaleeta besigye kakati yaggwako balina okcreatinga opposition endala ne bagenda baleeta Kyagulanyi kati bano abasajja be bamu n'omugamba muzeeyi emyaka gy'oyina emeka nga mingi okunsuubira wandibadde otegeera nti anti mumuli baana bato sirika n'okusirika noga kale muzeeyi onsinze naye bwe kiba nga amagezi bagate amagezi gasinziira ku myaka gy'olina nze ndabika sirinaako yadde naye ate nkimanyi okutegeera tebakubalira ku myaka kale ebintu bwe bityo bwe biri emotoka ya jjajja ichuli ampuliriza bangi abavuddeyo bagamba emotoka yaabwe poliisi kati ekyo baba bakiyita batya eyina kizibiti ekizibiti babeera babbye einachi bakiyita batya munyambeko so emotoka eri ku poliisi n'okutuuka olwaleero tevangayo wabula nga njagala kutegeeza abajibanja bangi yeyo Uganda mama nyabo nga sinaba kugalawo munzikirize embeba zeeko mwenna bambi gye musinziira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo bannayuganda nga muli kata
muri Oman, muri Kuwait, muri Jordan, muri Saudi Arabia, muri yonna gye muri abali wano ku lukalu lw'omuddugavu abali e Kenya, abali e Rwanda, Burundi, abali mu America, abali e Bungereza, mu Asia, banange mu nambala musizamwe balenye mwe balire ddala. Mukama abankumire, peace and love.